Muwerekere nange saagaana kuba ndi musumba waabwe. Nze Reverend Festo Kalungi, omusumba atwala obusumba buno obw'ekira. Kira mwe mutwalibwa n'ensasa, era n'olwekyo nze ndi waka era ndi mu matwale gange. Naye ate ekyokubiri, aboolugave batta omukago n'abengeye. Kuba bw'oba onoonya ebika binnansangwa ebitaano byebyo olugave n'engeye kugatta enjaza n'effumbe. Owokutaano mwerabidde. Nkima teriiko. Engabi yava Bunyoro. Naye byebyo ebika kati abengeye n'aboolugave batta omukago, era ky'oba olaba osanga erinnya Ssebunnya mu ngeri kubanga ba mukago. Era waliwo taata wa Ddirani ono Ssebunnya yawasa mwannyinaze ow'engeye. Kaakati ntera okumugamba oli mukonna baki ng'ate weddiranga n'owasa omukazi ow'engeye. Naye bwe tutyo twagadde nnyo okwebaza abagole baffe bano. Tebanafuuka bagole naye abateekateeka okuba abagole. Naye bo nga y'ensonga y'okubeerawo kwaffe wano, tubakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Mbagambye mu nnyumba nti okuwasa kyekyawula omulenzi ku basajja. Omuntu nga tannafuuka musajja tasobola kuwasa. Era oyinza okusanga omuntu ng'alina emyaka 45 naye ng'akyali mulenzi. Ekifuula omuntu omusajja kwe kutwala obuvunaanyizibwa n'owasa. Kuba bannange okuwasa tekukolebwa balenzi. Olina okunywera n'osalawo. Ekikuleetera okusalawo kinene kubanga abakazi buli lw'otambula abalungi tebaggwaayo. Era bagamba abalungi ndagala nnamu tezigwa mu ki? Kati lw'otuuka oba wakalowooza okuwasa kalo n'olengerayo omulala n'ogandoza kanjira nninda. Oba oli awo ate n'olengera omulala. Oba oli awo n'olaba. Naye okugamba ndi kati ndi musajja n'ogamba nti kalo gwe ngenda okuwasa kati ofuuse musajja kusalawo. Abalenzi baba bakyalengalenga naye gwe tukuyozaayoza kunnange weebale kusalawo n'olonda. Obufumbo teri buwangwa butabuwa kitiibwa. Bw'ogenda mu Bayibuli obufumbo kikulu nnyo era afuna okuganja eri Mukama. Naye njagala underlininga akagambo afuna omukazi ow'okuwasa, so saafuna omukazi ow'okubeerako naye oba ow'okukyakala naye, naye omukazi ow'okukola ki? Ow'okuwasa aba alabye ekintu kirungi era afuna okuganja eryani? Eri Mukama. Now, your favor from God is in Carol. God respects the wife of the youth. Era agamba mu Malakai tokuusakuusanga mukazi wa buvubuka bwo kubanga oyo mwe muli omukisa gwo. Kale bannange tubeebaza basereebu mwenna ababadde wano. Nze guno omukolo ngwagaddeko okuntaka basereebu. Abamu mbadde mbalabira ku TV, abalala ne mbalabira ku social media. Kati TV abaana baginzijjako, ennaku zino ngezaako kugula yange obwomu kubanga bagenda ne bagiteekako nga ne bibalaba sibitegeera, oluzungu lwe balaba nze sirusobola. N'obabuuza kiki ekyo ne bakunnyonnyola gye biva naye ng'esanga nkulu kubanga abantu bangi babalabirako. Kaakati sereebu ng'ono bwafumbirwa abaana abawala bonna, nze kubanga mbadde wali nina abawala bangi naye bonna bampeereza dde obuvidiyo. Taata tukulengedde, anko tukulengedde, oli ku mukolo gwa kalo olimu. Kaakati kitegeeza nti bangi b'okutteko. Naye Zubeda wampulirizaako. Zubeda wano tokolerawo ntalo. Halo? Nze Zubeda we mulaba aban'entalo. Abe ne kitaawe abanalutalo, abe ne bbaawe abanalutalo, ne mujjawe abanalutalo.
naye bw'abadde ne Nampijja ate boogera bulungi oba lwakuba embala ya Nampijja agimulazeeko webale gimuteekemu embala naye twagala kwebaza Katonda olwabyonna ntunulirako zibeera oyinza okulowooza sikumanyi nkumanyi okuva ku kagere paka ku mutwe okitegedde Mukama yeebazibwe kati kino kikyoddira dde owasiza omukyala